Mbu Mariachi yavuma Tengetenge. But I think that's comedy. Comedy bwatu bwaba. Era comedy bwatu bwabeera. Nalabye abantu muvuma Mariachi. N'abayimbi nga A-Pass. Mbu Mariachi yakoze bubi. Ennaku zino waliwo ekintu kya sympathy ekigenda mu maaso. Abantu mwagadde nnyo sympathy. Leero bw'ovaayo n'okola vidiyo ku bakyala nga bagamba mbu olinyiridde eddembe ly'abakyala. Bw'ovaayo n'okola vidiyo nga bagamba olinyiridde eddembe ly'abaana. Leero omuntu akuvuma n'omuddamu n'agamba mbu wavumye abaana be, gy'oli ggwe toli mwana, baakupama bupami. Kakati nze ekintu kye saagala ye sympathy wano. Ebyo bw'oba oyagala bya sympathy wano tetubigaba. Abantu bali mu comedy. Comedy bw'atyo bw'aba. Era biba byakwejerega, biba byakusanyuka. This is a comedy store. Kakati gwe lwaki ojja ebintu bya comedy gye bibadde ate n'obireeta mu public? Kuba buli omu waali waalabira ensi. Bw'aba Mariachi ne Tengetenge babadde mu comedy, si batengetenge. Kuba comedy biba byakwejerega. Cracking jokes. As simple as that. Teri kibeera mu comedy kibeera serious. Mu comedy bajerega amawanga. Mu comedy bajerega abakyala, bajerega abaami, bajerega abayimbi because comedy. And all over the world, that's how comedy is. Kakati gwe ojja otya ebiri mu comedy ate n'obireeta mu public? Kuba comedy ayina ebitambulirako okubeera comedy. Naye abantu mwagadde nnyo sympathy. Wano ogenda n'owulira omuntu mbu simanya Junior wanjogeddeko ndi single mother. Nze oba oli ddeeka maaza, oba oli afu maaza, oba oli koota maaza, oba oli hafu kilo maaza, nze tebinkwatako. So tewali nsobi Mariachi gye yakoze. Mariachi is a comedian. Kakati ye Tengetenge akola mulimu ki gwe muwolereza? Era naye ye industry gyalimu oyo Tengetenge. Kati accountant, banka, engineer. Kati Tengetenge yabadde akola ki ku stage ya comedy? Bw'oba toyagala comedy togendayo. Comedy store tewali gwe bakaka. Naye kati ebintu ebibeera mu comedy bireke bisigale nti bya comedy. N'abantu mwagala nnyo sympathy. Yavumye gundi, yavodde. Waliwo kati ekigambo ekiruuzize meaning. Yavodde, yavumye.